Abakungu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ki National Drug Authority bakoze ekikwekweto ku ffamasi ez'enjawulo ku luguudo lwa Wilson mu Kampala. Kikoleddwa wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi mu ffamasi ya Poliza Club Supplies Limited musangiddwamu obumu obukebera akawuka akaleeta mukenenya nga bwaggwako dda mu mwaka gwa 2023. Muno era basanze mu obuuma obukebera omusujja gw'ensiri n'obukebera Hepatitis B nga nabwo bwaggwako mu ffamasi ye musangiddwamu test tube ezayitako n'obupapula bwe bakozesa okukyusa ennaku z'omwezi. Abakozi abasangiddwamu bakwatiddwa wakati mu kwewozaako n'okukuba amasimu ag'okumukumu okufuna okuyambibwa. Waliwo n'edduuka eritunda ebyokunywa erisangiddwamu eddagala gwe basanze mu bamukunyiza annyonnyole lwaki kiri bwe kiti era ng'agezezaako okwewozaako naye nga buteerere naye akwatiddwa n'eddagala n'eriboyebwa. Dead bumper is a boy, is a what's a branding of Duka, Duka Lidimwa, a bumper and banks on Lago Savanonia, which is one quite simple. Omulimu banks are for a colony. Famasi endala ze bagenzeemu kuliko ya Biomet Laboratory Supplies Limited pia Dish Laboratory Supply nga na bano basangiddwa n'eddagala eritali ku mutindo era n'eriboyebwa. Abiyaz Ramwiri omwogezi w'ekitongole kya National Drug Authority atangaza ku kikwekweto ekikoleddwa n'alabulanga we bagenda okwongera okugala famasi zonna ezitalina bisaanyizo. Waliwo amateeka mangi ge bamenye mu tteeka lyaffe era tujja kukwatana ne state attorney n'abalawyers baffe kulaba nti tuba preferinga charges ezo ezigenda okulaba nti bafuna ekibonerezo kibasaanidde. Abakwatiddwa batwaliddwa ku poliisi okukola statement. Shamshad Naluja yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.